Allow me, Right Honorable Speaker. Mwalipota Minisita Ombeza avunanyizibwa ku nsonga ez'omunda mu ggwanga gy'asomedde Parliament ku bbomu ebbiri ezakatulikira mu ggwanga. General David Muhoozi akakasizza nti ddala Uganda eri ku bwerindo olw'abatujju abeesomye okugituusaako obulabe. Right Honorable Speaker, we are faced with a real threat. And in fighting terrorism, we need resilience, we need unity of purpose, we need strategic patience. Muhoozi agamba nti Uganda okulira n'ekitundu eky'obuvanjuba bwa Congo, abatujju ba Allied Democratic Forces oba ADF gye beegirisiza. ADF okuba n'akakwate n'obubinja bw'abatujju obulala okuli ISIS ne Al-Shabaab. Abatujju okweyambisa tekinologiya n'ensimbi bye bimu ku bizibu ebibasoomooza. Ku bulumbaganyo obwakolebwa e Komamboga, Muhoozi ategeezezza nga bwe bakizudde nti abatega bbomu baali babiri nga bamala ebbanga nga balawuna ekifo kino era nga n'ennaku bbiri emabega ng'obutujju tebunnabeerawo baaliko mu kifo kino. What security observes is as follows. There were no cameras at Komamboga, but eyewitness accounts afford a clear recollection of what took place, and this is helping investigations. Abantu basomesibwe, sensitization, awareness campaigns, bagende ku radio, togere ku security yaffe. Tulina okujoogerako nnyo. Nenga kamera zikyali za buseere nga n'ekitundu nga gy'enva ekiryamenvu nga teri masannyalaze ate nga akatawunika abantu bangi, kitegeeza insecurity ejja kweyongera naye nga bunafu bwa gavumenti. To making sure nti poliisi nga tenaba tukuuma, ffe kennyini tusooke tuweekuume, kubanga bagamba nti owa poliisi omu bamuwa abantu 5 okusinziira ku mateeka gaabwe agabafuga. Gwosuubira nti nno gwe mu 5 abakuumi owa poliisi omu bwe baba bamukuwadde omwana akumala. Ate ku bulumbaganyi ku bbaasi ya Swift Safaris eyali egenda e Ishaka, Muhoozi ategeezezza ababaka nga bwe bakyetegereza olugendo lwa bbaasi eno okuva lwe yasimbula okutuuka e Lungala gye yafunira obuzibu. Wabula ababaka batadde Muhoozi ku nninga okunnyonnyola lwaki n'okutuusa kati nannyini kifo ekisanyukirwamu wamu n'abasirikale ba poliisi abavunanyizibwa ku kitundu ky'e Komamboga tebannakwatibwa olw'okuvvoola ebiragiro bya kafyu. Bars are still open. Security. Why don't you go to these bars? Because in the alert they say that we need to check on this gathering. That's where they target. But I want to tell you that the bars are open every time at night. Even some go on up to dawn. We should be able to identify the motive of the terrorists. Is it religious? Is it political? What is it? This incident happened. We do not have any information what the commanders who are in charge of that area, because social media told us that there's a police truck, patrol truck that parks there every day. And we have not heard from this report what steps have been taken. And steps will be taken to take corrective measures, especially about the proprietor of this place, but also the officers in charge of police in that area. Disciplinary action will be taken. Yes, Speaker Jacob Olanya asaba by'ebyokwerinda okufaayo ku kulabula okukolebwa amawanga nga Bungereza ne America ku butujju. I saw an alert from the British High Commission about a terror threat in Uganda. And it was in a matter of hours it happened. The question is, how did they know what we don't know? They have intelligence systems better than ours. Can we up our game as well? Kyokka ababaka ne minisita bakkiriziganyizza okwongera okusomesa bannansi ku ngeri gye basobola okwekuumamu obutujju. Herbert Ziwa, NTV Akawungezi. Thank you.